أعوذ بك من زوال نعمتك أي الله انك صباح انك انجرزي okugenda kw'ebyengera byongabirira sabanga nnyo Allah byakuwa bireme kugendako Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika ayi Allah neewogoma gy'oli onkingirize okugenda kw'ebyengera byongabirira ebyengera bya Allah bingi ni'matul awulaadi ni'ma ekyengera ekyo kyemulaba ekyabaana ezzadde Allah lyatuwa kyengera saba Allah likuumire waliyo abantu abalina amakanga bwogalina nga bwe bagayingiramu teriiyo zzadde libaaniriza nti taata kulikayo naye nga balina amakanga bwe tugalina era nga n'abakyala mwebali kati gwe Allah subhanahu wataala bw'aba akuwadde ekyengeri ekyo kisabe nakyo Allah akikuumire ni'matul islam ekyengeri ekyobusiraamu obutatugendako abantu babeera basiraamu ne bukya ku makyanga si basiraamu balokoka bava mu busiraamu saba Allah kuumire buli kyonna kya Allah kyakuwadde abeere nga Allah akwongera nga takkendeezezza nsaba okusaasira n'emirembe biddeerewo ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyatugira n'eddiini eno ey'obusiraamu eyatuleetera ekitangaala ekyayatiikirira ekitangaala ekyamulisa ensi eno yonna kitangaala kya busiraamu tukinyweze tunyweze nnyo obusiraamu ate tusabenga nnyo Allah subhanahu wataala ayahfaduna ala lislaami qaimin atukuumire ku busiraamu tutuuke gyali n'obusiraamu ekyo kikulu okusaba Allah subhanahu wataala okubeera nga atukuumira ekyengera kino eky'obusiraamu kubanga kyekyengera mu bulamu buno obw'ensi ekitanoonyezebwa na ssente wabula Allah akiwa oyo yekka gw'aba ayagaliza obulungi edduniya eno kwe tuli Allah agiwa gw'ayagala ne gw'atayagala osobola okusanga omusajja nga tasaalanga nako nga n'omuzikiti tagumanyi naye nga sente azirina mu nsawo ate n'osanga ayingira omuzikiti ng'ebyessente Allah yazimuma kati edduniya bw'atyo Allah bw'agikola agiwa gw'ayagala ne gw'atayagala bonna Allah agibawa naye obusiraamu eddiini Allah agiwa oyo yekka gw'ayagala wallahi nze kimmalira essanyu naawe njagala kikumalira essanyu lyo okubeera nga Allah yatuwa obusiraamu gaali magezi gaffe ki getwateekamu okufuna kino magezi gaffe ki getwakozesa okubeera abaki abasiraamu kitegeeza nti tulimu abo Allah beyakola ki beyayagala waraditu lakum lislaama diina Allah agamba nabasiimira obusiraamu nga yeddiini bani bw'abanga Allah yatusiimira kino nga si mulala eyatusiimira ne tuba nga twasiramuka nga bakyala si be baatusiramusa n'osiramuka ku lwa Allah n'onyerera ku ekyo bangi babawa ssente balokoke bw'obanga Allah akyakunywereza mu busiraamu bunyweze osobola otuuka eri Allah nga Allah subhanahu wataala nga Allah akusiimye tuli ku musomo gwaffe olunaku luno olwaleero olwokubiri
gwe tutambuliramu fadl qiyamu lail, obulungi bw'eswala ey'ekiro. Fadlu salatu lail au qiyami lail, obulungi bwe tufuna mu kusaala eswala ey'ekiro gye tuyita qiyamu lail. N'olw'ensonga eyo twayogera omulundi ogwayita nga tunnyonnyola ebirungi n'okulaga obujulizi obuli mu kusitukako ekiro, nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yatukubiriza, alaikum biqiyami lail, mwekwate nnyo ku swala ey'ekiro, okusirukako ekiro. Fainnahu da'abu salihin, yeyali empisa, yeyali enkola, yeyali embeera ey'abatukulembera abalongoofu. Tebaaleka swala ya kiro. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kana la yadaa salat lail, teyalekanga swala yakusirukako kiro. Ne bwe yali nga alwadde, ng'alemereddwa, sallallahu alaihi wasallam kana yusalli qaida, yasaalanga atudde naye nga talese bulungi bwakusirukako kiki kiro. Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'atulaga obulungi obuli mu kusaala ekiro, n'abutubuulira olw'ebirungi ebibirimu omuli okukka kwa Allah subhanahu wataala ku ggulu erikola ki, erisooka mu thuluthu lakhir, ekimu ekyokusatu ekisembayo mu kiro obudde nga bukya. Essala y'ekiro tijaratu lmuminin, bwe busuubuzi bw'abakkiriza. Bw'oba oyagala okubeera omukkiriza omusuubuzi, situkako kiro. Wasallu billail wannasu niyam, musaaleko ekiro ng'abantu bakoze eki, ng'abantu beebase, mwogereko ne Allah. Teriyo kisinga bbeeyi baada salati lmafruda, oluvannyuma lw'esswala ez'obwetteeka nga swala yakusirukako kiki kiro. Afdalu sala, esswala esinga obulungi baada almaktubat, oluvannyuma lw'esswala ez'obwetteeka salatu lail, esswala y'ekiki y'ekiro, era mwe muli obuwanguzi bw'omukkiriza. Omumanyi omu yagamba nti twasanga ng'ekigenda okuteeka mu kaburi ekitangaala qiyamu lail, kusitukako kiki kiro. Yagamba nti wajadina fi qiyami lail, twasanga ne tunoonyereza obulungi obuli mu kusitukako ekiro nga kyekitangaala kya kaburi, mulisa kaburiyo biqiyami lail. Mufumu nanga mpuliriza, alaika biqiyami lail, situkangako ekiro osaale. Hadisi ya nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Jibriru bwe yajja gyali nemugamba nti ya Muhammad, wange gwe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wange alanga bw'oyagadde mu nsi muno naye kimanye nti oli mufu. Ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wange alanga bw'oyagala naye jjukira nti oli muki, oli mufu. Naawe weebake nga bw'oyagala, obudde bukukyeko naye kimanye nti oli muki,
oli mufu. Tubeere ku buliri bwaffe twebake obudde buke, naye tukimanye nti tugenda kukola ki? Tugenda kufa. Namugamba nti wa ahbib man ahbabta, yagala yenna, fuula yenna gw'oyagala okubeera mukwano gwo, fa innaka mufarikuhu, naye essaawa yonna omwabulira. Kale waliyo mumwe ekibagaana okusaala ekiro nti omukyala gwe yeebase naye mulungi, ate omuleka mu buki? Mu buliri. Bambi mwagale nnyo, naye essaawa yonna omukola ki? Oyawukana naye. Wa ahbibu man ahbabta fa innaka mufarikuhu, yenna gw'oyagadde okufuula mukwano gwo mufuule, naye fa innaka mufarikuhu, saawa yonna omwabulira. Namugambye ekyokusatu nti wa amalu ma shi'ita, byonna byokola bikole, fa innaka majiziyun bihi, ogenda bisasulirwa. Saala ekiro ogenda kusasulwa ki? Empeera. Byonna byokola bikole, naye ogenda bisasulira. Kyenjagaddemu kyekino wammanga ekyokuna, yamugamba Jibril ti wa'alam, kimanye, anna sharafa almu'min, mazima ekitiibwa ky'omukkiriza, qiyamuhu billayl, kusitukako kiki? Kiro. Abantu abamu balowooza nti ekitiibwa kuba na sente, ekitiibwa kubeera ng'oyitibwa gundi, ne bakuteekako tayitozi ez'enjawulo. Sharaful mu'min, muganda wange omukkiriza, ekitiibwa kyo kiri mu kusitukako kiro. Hadisi endala nagisomye kiro, Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ashirafu ummati, ab'ebitiibwa mu umma yange ba miteeko ebiri. Nagamba asooka hamalatul Qur'an, abantu Allah be yawa Qur'ani, Allah be yawaki Qur'an, abo bakiki? Bakitiibwa. Naye okufuuka ab'ekitiibwa balina okuba nga balina kuyudu, obukwakkulizo obubatuusa mu kitiibwa ekyo, so si kwata mu bukwasi nti oyo hafidhu nti wa kitiibwa eri Allah. Kulaani oteekeddwa okuba nga ogikolerako, otegeeza byetegeeza, so si kuteeka buteesi muki mu mutwe nti oyo w'obikola wasoma. Naye n'agamba omuteeko ogw'okubiri, n'agamba nti be bantu abasitukako ekiki? Ekiro. Kyekyo nabbi kyategeezezza Jibuliiru bwe yajja gyali, namugamba nti wa'alam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, kimanye nti ekitiibwa ky'omukkiriza kusitukako kiki? Kiro. Hadisi endala, nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna fil janna ghurfa, mujjana mulimu ebisenge, mulimu zigorofa, yura min dhahiruha batinuha, abali babayingidde mu gorofa ezo ez'ebisenge balituuka n'otunula nga bali mu jjana, ne balengera ebweru munda waazo. Ng'omuntu bw'ayinza okubeera mu nnyumba ejjuddemu gilaasizi endabirwamu, ng'alaba abali ebweru ate ng'abali ebweru tebamukola ki? Tebamulaba. Naye nabbi yagamba nti inna fil janna ghurfa, mu jjana mulimu ebisenge ebyo bya gorofa, ebigenda okufaanaganako bwe bityo, yura min dhahiruha batinuha, nga ne bw'oba oli bweru olaba ebiri munda, nga ne bw'oba oli munda olaba ebiri ludda wa? Ebiri ebweru, olw'obulungi bw'ebisenge ebyo. Faqala al-Arabi, kyava omusajja munnamalungu abuuza nabbi namugamba nti ya Rasulallah, wange gumbaka wa Allah, byotunyumizanga bituyitiriddeko obulungi, liman, ezo gorofa z'abaani? Nabbi n'agamba sallallahu alaihi wasallam, liman ataaba alkalam,
byoyo yenna alongoosa ebigambo bye ne biba birungi, byoyo yenna alongoosa ebigambo bye ne biba birungi, nga bw'oba oyogera abantu tebeesisiwala. Ekyo nakyakyogedde, banemulongoosa ebigambo, ekyo nakyo kikulu. Abantu abamu tetumanyi kwogera, twogera tuduula, twogera tuvuma, twogera tuwemula, twogera tukudaalira abantu, naye nabbi mwaba abagenda okubeera mu bisenge ebyo ebyejjana mulimu omuteeko gw'abantu abaalongoosanga ebiki ebigambo byabwe ne bibeera birungi. N'agamba ekirala sallallahu alaihi wasallam, abagenda okubeera mu bisenge ebyo ebya gorofa, kyenjagaddemu liman salla lail, kwoyo yenna asaala ekiki ebisenge ebyo ebya gorofa mujjana bibyo. Ekyo si kikulu okubeera mujjana efaananako obulungi bwe butyo, yura min dhahiruha batinuha, abalibeera munda ng'oyingidde mu kisenge ekyo mu gorofa ezo jjana olirabanga n'ebiri ebweru, nga tomaze nakugjayo muto kutunula mu ddinisa olw'obulungi bwa gorofa ezo ezigenda okuyingiramu abantu abasaalangako ekiki ekiro. Baganda bange tusaaleko ekiro. Allah yagamba ow'ekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namugamba nti ya ayuha almuzammil kumi llaila illa qalila, situkangako ekiro. Mu suratul muzammil kumi llaila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Allah bwe yali ayogera kubakkiriza abalungi beyawa ekitiibwa ekyawaggulu yagamba nti wa ibadurrahman, abaddu be, wa ibadurrahman alladhina yabituuna lirabbihim, beba abasaala ekiro ne basulanga basaala sujjadan wa qiyama, bavunama ne bayimirira. Ekyo kyali kitiibwa Allah kyeyatuwa. Saba Allah tuyingiremu abo bebawa ekitiibwa mu kusitukako kiki ekiro. Baganda bange obulungi bw'okusitukako ekiro bwalaga wala abaatukulembera abalongoofu yeyali enkola yaabwe. Qala abu uthman annahdi yagan tadayaftu aba hurayra sabaa, nakyazaako ku basahaba ayitibwa abi hurayra emirundi musanvu nga nkyalira. Abi hurayra bwe yakyala mu makaaga emirundi musanvu yagamba nti fakaana yusalli billeil, yasaalanga ekiro, wa muraatuhu ne mukyala we, wa khadimuhu n'omukozi we, fakaanu yukassimuuna llaila thalatha, ekiro baakigabanyanga ebitundu bisatu, yusalli wa yukidhu hadha, bwe yasaalanga ekitundu ekisooka n'azuukusa ku mukyala naye naddawo ne yeebaka, n'azuukusa omukozi naye neyasaala. Omuntu watuukira ku ssa eritaleka swala n'azuukusa n'omukozi n'omukyala. Foluusi bwe tusaala abakyala tubaleka mu buki, ate abakyala ne batukolera ddala ekintu ekibi eky'obugayaavu. N'omwegayirira asaale naga asaala kabuli yiyo nange ngenda mu kinnya kyange, n'omuleka naye ekisinga okwewuunyisa n'okumukubagiza ennyo obugayaavu abantu bwe boolesezza, n'akulengera ng'oli ku musaalo, osaala olaajana oluusi nga n'ebyosaba omusabira. Allah abawe riziki alye bulungi, Allah abagazirize asule bulungi, n'akuyitako bw'ati n'agenda mu kiyigo n'akola susu n'adda mu bikuntabye naga alaajana ne Katonda wo, gw'onoomanya. Naye Abi Hurayra bwe yakyalanga, jjukira oli agee nti Abu Uthman annahdi tadayaftu
namukyaza mirundi musanvu teyalekanga sola yakiro kubugenyi kubuki kubugenyi akyadde ne mukyala we ne khadima n'omukozi nga beezuukusa mu mpalo saala zuko saale baganda bange sola yekiro esola yekiki yekiro sahaba wa nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayitibwa shaddad bunu aus kana idha awa ila firashihi bwe yagendanga okwebaka ku buliri bwe yagambanga ebigambo bino ng'asomeddwa agamba nti allahumma inna jahannam la tadaani anam ai allah jahannama tempaliriza nineebaka nendeko obulungi bw'okusaalako ekiro kitegeeza omusajja ono yali mweraliikirivu ng'alaba okuyitibwako esswala y'ekiro ayingira muki muliro allahumma inna jahannama la tadaani anam hai allah jahannama tendeka nineebaka fayakum bwe yajjukiranga ebigambo ebyo nasituka ku buliri bebo allah bayogerako nti tatajafa junubuhu anil madaje embirizi zaabwe tezitebenkera ku buki ku buliri balowooza jahannama bannaayo ebiri mu jjana bwobitunuulira n'obulungi obuli mu jjana bw'otunuulira ku buliri bwobwo obukusikiriza obutasaala kiro ovaamu na buvingo oyagala na bukulimira kubanga obalaba nga bukufiiriza ejjana woogenda okusula woogenda okubeera mu ssanyu ery'olubeerera laba obuliri obukulemesa n'ekitanda oluusi tubwebase nako bikobi ebituluma nsiri n'ozikubaane weekuba empi paka lwe bukya naye nga tosadde kiki neeraba shaddad bunu aus min ashaabi rasulillah bwe yagendanga ku buliri bwe yagambanga ebigambo nti allahumma inna jahannama la tadaani anam ai allah jahannama tendeka tempaliriza nembeera nga sisadde kiro akadifu ekitugaana okusaala ekiro tuli bamujjana ejjana allah yagitulaganyisa twamala gane twamala ejjana tuli munda fe abateesaasira twabaaki wamalako ejjana wagiyingira hatta ne bali allah be yayingiza ejjana nga balamu tebaaleka ki tebaaleka swala yakiro baganda bange obulungi bw'esswala y'ekiro ebeere mu maka gaffe ebeere mu baana baffe saasira nnyo abaana bo saasira nnyo abaana bo bw'obanga ozuukusa ezuukuka nabo basaaleko ekiro olyesiima nga oli mu kabbuli bw'oliba oyigirizza abaana b'okusaala ekiro omukyala ayinza okuba yakulemesa okusaala ekiro nga ye wamuva nako omugambye ebigambo aganye naye abaana erhamu dhuriyatak saasira ezzadde ly'okusalayo ekiro bazuukusengako basaaleko ekiro beegayirireko allah muleke kusaasira abaana nti bakyali bato ebyo mubateekamu nga bakyali bato byebigenda obbagasa obulamu gwe muzuukusaasaale akimanyiire ebisinga okwewunyisa baganda bange abasiraamu tuteeka abaana baffe mu masomero ne babazuukusa ku ssaawa mwenda okulivaizinga history gwe batagenda nababuuza mu kabuli okubakookinga mathematics malayika gwetagenda nakumubuuza nti simanyi find xy z netulema okubazuukusa okwogera ne allah naye nga ku masomero mu bisolo gye tubateeka babazuukusa ku mwenda ate najja awaka gwe n'omusaasira ng'ate ky'omusaasirirako kigasa ye naawe saasira ezadde lyo musitukengako nali ekiki ekiro njagala tumalirize fawaid emigaso wa thamaraatu qiyaamu lail n'ebibala byetufuna mu kusaala ekiki ekiro ekisookera ddala takfiiru dhunub
Allah buli wosaala ekiro noyimirira mu swala y'ekiro akusangulako ebyonoono. Nze naawani atalina byonoono agamba nti mulaba obudde tuli mu ssaawa zizino zigenda mumeka 8 n'enkuba etonnyeemu sibo kiri, naye wano mulimu abakafuna ebyonoono nga 10 bukya bwakeeredde, n'ogamba ku nkuba ebadde etonnya onaabikoze ddi nga amazambi ge waakagabanako mu ssaawa zino zetukola ki zetulimu mayitirivu. Naye buli wobeera mu basaala ekiro Allah akusangulako ebyonoono, takfiru dhunub, Allah akuggyako ebiki. Kyava nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kullu laila, Allah kabuli kiro nuzulan yaliku bijalalihi, oluka olujja mu kitiibwa kye. Allah kabuli kiro oluka olujja mu kitiibwa kye. Ila samai dunya, tugambire kubakuba ebijja ebyo. Ila samai dunya, Allah ka kuggulu lino erisooka eryoku nsi. Hatta yabuka thuluthu llaili lakhir, mu kimu ekyokusatu ekisembayo ng'emmambi eyafajiri tennasala. Yaqul, Allah atugamba n'olwaleero yatugambye nga bukya, man yad'uni, ani ansaba mummwe, fa astajibu lahu, nyanukula okusaba kwe. Ekyo buli kiro Allah ka n'atugamba nti man yad'uni, ani ansaba, fa astajibu lahu, nyanukula okusaba kwe. Tetulina byetaaga eri Allah? Tetulina bye tuyinza kumusaba? Niraba Allah yayogera naffe nga twebase ti man yad'uni, ani ansaba, fa astajibu lahu. Nagamba Allah man yas'alni, ani asaba okumuwa kyayagala, fa utiyahu, muwe. Tulina bye tweyagala bingi, twagala okubeera obulungi mu duniya, twagala okubeera obulungi ku akhira, twagala emikisa. Abantu ate emikisa baginoonya mbirala, mikisa tegiri mu njiibwa, tegiri mu kwambala irizi, tegiri mu kwambala bukomo bwa lubaale, tegiri mu kulima bijja, mikisa tegiri mu nsozi, tegiri mu miti, emikisa giri mu swala ya kiro. Nagamba Allah man yastaghfiru li, ani ansaba okumusonyiwa, fa aghfiru lahu, musonyiwe. Bw'oba oyagala Allah okusonyiwa okuwa, bw'oba oyagala Allah akkiriza okwenenyako, saalako ekiki ekiro. Beera mbasaala, beera mbasaala, so si abasaalako. Abasaala beebo abagyekwatako olubeerera, ng'era bwe tujja okulaba omulundi ogujja tugisaala tutya eswala eno ey'ekiro. Niyo olwaleero njagala mmalirize n'obulungi oli mu kusaala eswala y'ekiro, takfiru dhunub, Allah akusonyiwa ebyonoono. Nayanjuliza emikono gyaffe Allah, nayanjuliza emikono gye Allah kwabo abasobezza emisana. Baani abaagala okwenenya, nzikiriza okwenenya kwabo. Baani abaagala okubasonyiwa, mbasonyiwe. Nga twebase tufuluuta, ufuluuta ki miskini ng'essaawa yonna ŋŋenda mu kabuli, ufuluuta ki ng'essaawa yonna tugenda mu ntaana, mufumu nnanga mpuliriza. Weesaasire, osaasire omwoyo gwo, saalako ekiro. Saalako ekiki ekiro. N'olw'ensonga eyo Allah ayanukula nnyo edduwa. Obulungi obulala obwokubiri obuli mu kusaala eswala ey'ekiro, istijabatu dduwa, edduwa zaffe zaanukulwa mu kiro. In kunta turidu qada'il hajat, bw'oba oyagala Allah okumalira ebyetaago, watafriji lhumum, n'okuggyako ennaku ekuli ku mwoyo, ekuli ku mutima, wattaisa
tahqiqu al-umniyat okutuukiriza ebigendererwa byo fa alayka bidu'a fi qiyami al-layl kozesa dua yakusitukako kiki kiro nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yaganti inna min al-layli sa'a mukiro mulimu akaseera nabi yakaita kaseera la yuwafiquha abdu muslim tasobola kateeba omuddu omusiraamu yasalu llahu khayran naabanga abadde asaba allah ebirungi illa ataahu llahu iyahu okujjako nga kyasabye allah akikola ki akimuwa wadhalika kullu laila ekyo kibeerawo buli kiro mu kiro mulimu akaseera allah tasobola wakakuteebesa gwe omusiraamu ng'osaba allah ebirungi ebyedduniya n'ebyakhira tosobola kukozesa kaseera ako okujjako nga allah kyomusabye akikola ki akikuwa bannaayo edduwa zaffe zaanukulwa nnyo ekiro nnyo nga gyenkomeza ekiro situkwangako ekiro yogera ne allah musabe tulina ennaku etuli ku mitima waliwo ebyesibye bingi mu bulamu bwaffe tebigenda bulungi waliwo ebirooto byaffe byetwagala otuukiriza mu bulamu buno obwensi byonna biteeke mu swala ya kiki ya kiro obulungi obulala yatrudu lajizi walkasal wadai ljasad essola y'ekiro ejjamu omuntu obugayaavu ate era nga essola y'ekiro ddagala ery'omubiri abalina endwadde ez'omubiri alaikum biqiyami llaili saala kiro okugobako obugayaavu obukulimu okulemererwa amabanja g'abantu okulemererwa ebibyo byonna biteeke mu swala ya kiki ya kiro buli woosaala ekiro obugayaavu buvaawo n'okulemererwa amabanja agakubanjibwa okugirawo endwadde eziri mu mubiri ntunaasituka kusitukako ekiro kwe mulaba ddagala ery'emibiri gyaffe tulina emibiri gisanyusa abagiraba naye nga gijjudde ki ndwadde ndwadde alaikum biqiyami llaili beera mbasitukako ekiki kyava nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti alaikum biqiyami llaili mwekwate nnyo ku swala y'ekiro fa innahu da'abu salihin yenkola y'abatukulembera abalongoofu abatukulembera fa inna qiyama llaili okusitukako ekiro kurbatun ila llahi aza wajalla kuba kusembera eri allah sembera nnyo eri allah neswala y'ekiro wa takfiri lidhunub allah akusonyiwa ebyonoono wa matradatu lidda'i allah akugjako endwadde anil jasad wa munhaatu anil ithmi era allah akugjirawo n'akuziyiza ebikolwa ebiki ebikyamu wa qala al iraq isnaduhu hasan iraq yagamba hatha al hadith isnaduhu hasan nsonga endala obulungi obuli mu swala y'ekiro salahu al abna wal usra allah akulongoseza ezzadde lyo ne famire salahu al abna wal usra allah akulongoseza ezzadde lyo ne famire fa indama yaraka ahluk wa auladuka takumu llail abantu baabali mu nyumba buli webakulaba n'abaana bongaositukwa okusaala ekiro fa inna hatha suluuk yuathiru fihim ekyo kyokka ekikolwa kyokola yuathiru fihim kibayingira mu mitima biki byetukola awaka ebiyingira abaana baffe mu mitima biki sikukuba banyaabo empi naye buli woosaala ekiro abaana nga bakulaba n'ositukwa nga osaala ekiro ekikolwa ekyo kyokola kiyingira mu mitima gy'abaki gy'abaana allah n'abakulongooseza era ogenda okulaba ng'omuntu anyumya naga nti jjajjaffe mugwanya yasaalanga ekiro mu abaana abamu bagenda banyumyako ki nti taata yakubanga maama taata mukambwe nnyo avuma
naye abaana ekikolwa kino kyebakulabako ng'ozuukuka ekiro bafuna influence mu mitima gyabwe nekibasigalamu bikife ebigenda osigala mu baana baffe kuba eno gyosaalira mu muzikiti gyova ku stage n'osaala abaana tebakulaba naye buli woddayoeka n'ozuukuka ekiro n'osaala abaana ne bakulaba obazuukusizza mujje tusaale ekikolwa ekyo kibasigalamu era baliba bakusiibula nga bakusaalira salatul jeneza ng'abaana bagamba nti allah saasire muzeeyi muzeeyi yabadde taleka sola yakiro muzeeyi yabadde taleka kusoma kulaani abaana baffe bagenda twogerako ki nti muzeeyi yabadde akola ki ayomba nnyo muzeeyi yabadde ajjanga nemmamba ye wano n'agituulako yekka kuyo abaana byebanyumyako nojja nemmamba n'otuula nga n'omukyala ali wali n'ogimalawo nga tomuwadde nako n'ogibwenywawo n'ogimalawo n'ogamba akaanako suula yakaveera naye abaana bagenda kwogerako ng'ogenze bage muzeeyi allah musaasire muzeeyi abadde musaaze wakiro baganda bange tusaale ekiki ekiro allah bwe yali anyumya ku bulongoofu obwo obugenda mu baana mu surat lkahfi allah yagamba nti wa amma aljidaaru fakana ligulamaini yatimaini fi lmadina wakana tahtahu kanzun lahuma wakana abuhuma saaliha taata w'abaana bano allah n'atuuka n'okukuuma emaali eri abaana bagisange nga bakuze taata waabwe yali mulongoofu naye obulongoofu aba tafusiiri bwe bannyonnyola tebwabulamu swala ya kiki yakiro allah n'amulongoseza n'ezzadde lye yaafudde muzeeyi allah n'alongoosa ezzadde ly'omusajja ono olw'obulungi bwe yakolanga mu kusitukako ekiro n'emaali allah n'agikuumira abaana wakaana abuhuma saaliha taata yali musajja mulongoofu taata w'abaana bano ensonga endala sababu rahma buli woosaala ekiro sababu rahma allah akussaako okusaasira kwe nabbi saw yagamba nti rahima allahu rajulan allah asaasire omusajja omuntu yenna kaama min allail asituka mu kiro fasalla wa aikada imra'atahu n'asaala n'azuukusa n'omukyala fa in abad omukyala bw'agaana neyesikakkiriza mu buliri nadaja fi wajihi alma kyava aleeta amazzi n'amuyisaako mu maaso aggwemu otuki otulo ate kino tekitegeeza nti omukyala muyiire amazzi saagala ate mukozese fujjo genawulidde tomuyiira mazzi kwata ekiwero oba mu ngalo zoona abemu omuyiseeko amazzi olaba maama hafusu azuukuka tusaale mulaba aganye bwe yenyola leeta gira engalo muyiseeko amazzi avemu otuki otulo naye ate abakyala b'ennaku zino bwekikola olwokka luyinza okubeera olutalo lutalo lwennyini oyinza okusitukawo ekiro ne lukulemesa ate n'okusaala nemudde ate mu kuyomba ate tuba tubazuukusa tubazuukuse nga tubaagazisa ntegerekisi so si kubazuukusa nga bwovuma nakumulangira oganye okusaala ekiro naye nja kukuzzaako gwojja okumanya ate bwe tesi bwotekeddwa okukola mwagasise mulage ebirungi ebiri maama gumu tusaale tulina obwetaavu eri allah allah atujje mu mbeera gye tulimu tusabire abaana baffe yogera naye mu bulungi omukyalo ono bwonoomutuuza lwaki tubatuuza ku birala mutuuze ku bulungi bw'essala y'ekiro oyogere naye omuguze ekirowoozo ekirungi ngaetusabiregane allah atuwangaze bulungi atere baraka atugirewo endwadde tusabire ku bazadde bo omuteekemu ekirowoozo ekiki naye nabbi yagamba nti allah asaasira omuntu azuukuka ekiro okusaala n'azuukusa mukyala bwe bw'alabanga yesikattiriza n'akwata amazzi n'amuteekako mu maaso amugje mu otulo wa rahima allahu imra'a era nabbi saw n'agamba nti allah asaasire era omukyala kaamat min allail naye asituka ekiro fasallat wa aikadat zaujaha naye n'azuukusa ku bba taata abudu taata sulaiman taata mariyamu taata nanca tusaaleko ekiro n'omukyala naye akuzuukusa
era baganda bange abasiraamu kino njagalo kibasibirira wallahi nebwonoobeera ne imaani efaanana etya nebwoobeera n'ekirevu nga kikoma ku kkundi nebwonooyambala empale ezikoma waggulu ng'omukyala gw'olina ekatali mu ddiini toyina kyogenda kugasa baana bo na ddiini pointi yetegerekisi nebwonoobeera ne imaani efaanana etya ng'ali awaka omukyala taliimu ki abaana abakyala bebasiiba n'abaana bebabateekamu obusiraamu mwabatannawasa mufunye omukisa munene okuwulira ku bigambo bino bwe mbanga mu magamba g'abantu b'okuwasa ab'okuzaalamu abakyala abaana muwasa abakyala bannaddiini bye tukaaba tetwagala mu bikaabe okwejjusa kwe twejjusa saagala mukwejjuse muwasa abakyala abalimu eddiini bagenda nakubalongooseza abaana bammwe gwe tojja kumenyeka naye gwe noonoobeera n'eddiini omusajja nebwonoobeera ne buli kiseera owuluguma mwazikaalya subhanallah la ilaha illallah allahu akbar ng'omukyala ali eka kipapula mu ddiini tagenda kugasa baana bo nebwonooyagala bambale ebiwanvu abaana abawala abibagaana abatwala mu butale n'abagulira obumpi kubanga taliimu ki naye omukyala yagenda ogamba abaana mwambale bulungi lwaki mwambala enkunamyo lwaki temwebikkirira mumaze okusaala mukyala kikulu eddiini y'omukyala kikulu naye wano kyembaddeko nti omukyala azuukuka ekiro n'azuukusa bba bw'alabanga naye agaanyi n'akwata amazzi n'amuyisa mu maaso bwe babanga bakuyisa amazzi mu maaso leka kweka ndagga musajja gwe saasira omubiri gwe leguyingira mu kabuli saasira omubiri gwo omukyala oyo bw'abanga akuzuukusa ekiro era bw'oba olina omukyala nga musaaze wa kiro weebaze allah nze nina omukyala mu bakyala bange kyova olaba obulungi bw'okuwasa ku mukyala asukkaku omu kikulu nina omu mu bakyala bange allahu akbar oli mungu yamuwa ekigambo ky'okusaala ekiro ku ssaawa 9 aba azuukuse paka lwebukya naye mbaga nti mungu tabakungabirira ku ono bennina abatanyega ku sola yakiro naalibadde ntya ogenda n'okulanga akuwa akuteekamu amaki gwe newoonaoba onafuye naye kati saalonga onafuwe ninaalonga anafuwe ani anayamba ku munne banaye muwasa abakyala balimu eddiini kyala n'azuukuka ekino aga azuukuka tusaale kani oba tosuzeeyo asaala kigambo ekyo kikulu allah gwakiwadde n'akuwa omukyala asaalako ekiro weebaze allah naye omukyala n'azuukuka ekiro n'azuukusa ku bba bw'alaba yesikatiriza mu buliri lekaga nti okoowa nnyo bakuteekemu amazzi otulo tukuveemu osaale ensonga endala eddirira esembayo dukhulu ljanna muzimu ku nso mu bulungi obuli mu kusaala ekiro kuyingira ki jana allahu akbar nsaba allah ateeke bantu b'omu jana nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ya ayuha nnas abange mmwe abantu hafsu salaama musaasaanye salaamu wa atimu ttaama muliise ne ku bantu emmere wasilu l arham muyunge eŋŋanda zammwe wasallu billail musaale ekiro wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bissalaami mugenda kuyingira ejjana na mirembe mubimu ebigenda okwanguyiriza okuyingira ejjana kusaalako kiki kiro baganda bange esola y'ekiro nsonga ezigenda okuyingiza ejjana okuyingira ejjana kugenda kubeeramu nnyo okusaalako ekiro kanu kalila min allaili ma yahjaun wa bil ashaari hum yastagfiruun bebakanga kitono baganda bange tukole puroguramu y'okwebaka ekiro tusaaleko ekiro allah teeke bantu b'omujjana omuliro tetugusobola nze naawe teri alina mubiri gugenda guminkiriza muliro naye ejjana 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 kwaba abasitukako ekiro ne basaala baganda bange tusaale ekiro tusaale ekiro tusaale ekiro twegayirire allah ateeke bantu b'omujjana bino byonna ebirungi bidda gy'oli okumanya esswala y'ekiro yalagawala
yeyawula omukkiriza nti oyo ebi byakola ikhlasu lillah abikola kulwa Allah. Hekira ani akulaba, oyagala ani abakuwaana awakaawo, baanabo, mukyala akuwaane, niraba bova mubuliri nogakanjogere ne Allah. Kiraga ikhlasu obumalirivu n'okwewaayo eri Allah tewerekereze. Obuzibu bwetulina twagala nnyo ate ffe tusale nga tumaze kufuna buzibu, kapikipiki bwe kakuyola n'ogwa nogamba nti ha antandika okusaala, baade bwomala okuwona n'obivaako nogamba nawonye, bwe tusale ekiro kifuuke kitundu kuki ku bulamu bwaffe, ng'olimu abo abasaalako ekiro. Bw'onooba osaala ekiro biidhinillah, Allah ajja tusaasira atumalire atuyingize nejjana. Baganda bange, ejjana okubeera ne ikhlas ng'oli mbu abo abasaala ekiki ekiro, saba Allah atwanguyirize esolaani y'ekiro tugisaale kubanga nungi. Baganda bange, omulundi ogujja biidhinillah olwokubiri tubeera wano n'obulungi bw'essala y'ekiro. Kati tugenda kuyingira mu kitundu ekyokusatu okunyonyola tugisaala tutya, kuba obudde twogera ku bulungi abagisaala. Kati tugenda kunyonyola mulundi ogujja esaali bwetya, abatukulembera abalongoofu basaala batya. Naye nsaba Allah atuwe emitima egyerekereza obuliri twesaasire. Gwoba weesaasira ositukengako ekiki ekiro tusaale. Njagala kumaliriza nga mbakubiriza naddala baganda baffe abatulaba ku mikutu gino okwongera okuyambako ku kifo ky'abaana bamulekwa ebbombo. Twakaweza millions 4.5, twagala kusereka sente eyo enkuba mugiraba, tuyambeko. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ana wakafiru lyatim fi ljanna, nze nayamba mulekwa tugenda kubeera mu jjana bwe tuti. Tusereke ekifo ekyo, miti twagiguze naye kati tubuzaayo sente okumaliriza okugula amabaati. Twagala amabaati 16 mu 6, saawa zino tulina millions 4.5. Mbegeera ku lwa Allah ate nga naawe weesaasira kuba byokola bye bigenda okugasa. Tuyambeko mu kumaliriza ekifo ekyo kiserekebwe biidhinillah wiiki eno yennyini gye tulimu, abaana bafune bye bagenda okubeera mu bulamu bwabwe oluvannyuma lw'abazadde baabwe okuvaawo. Saba tuyite ku ssimu ezo 0701 32 74 64 ne 0772 32 74 64, tuteekeko sente ziduukirira abaana abo. Tuli mu kusereka naye tuyambeko ekisigadde tukimalirize. Njagala kumaliriza n'ebigambo kino naddala eri abazadde abalungi abasajja nti teri kirabo ky'ogenda kuwa mwana wo mubulamu buno obw'ensi oluvannyuma lw'okumugunjula okuyiga eddiini n'empisa nga kukuuma nnyaabwe mu maka. Abaana abo ne bakula nga nnyaabwe waali nga bawangadde ne kitaabwe. Musaasire nnyo ezzadde lyammwe obutalire saba nnyaabwe waka, abaana baleme kukulira mu mikono gy'abantu balala. Guminkiriza ku by'osobola okuguminkiriza, osaasire ezzadde lyo likule ne maama waabwe. Wallahi mbalayirira Allah, mu bulumi obw'ekika ekya waggulu abakyala abasinga batulugunya abaana abalekeddwa bannyaabwe. Abakyala abasinga obungi batulugunya abaana abalekeddwa bannyaabwe. Saasira abaana bo, ogezeeko nga bwe kisoboka obutalesa nnyaabwe baana be waka. Okule abaana bakule nga nnyaabwe waali, naye abaana batulugunyizibwa kika ekya waggulu. Hatta olaba n'abaana abalekebwa baganda baabwe, oli n'alekera baganda baabaana babayisa bubi n'amutulugunya omwana wa muganda we, naye ate butyanga omwana asigadde mu mikono gya step mother we. Kigambo ekyo kya bulumi, nzize nkitunuulira mu baana ab'enjawulo mu maka ag'enjawulo. Abaana abawala ennaku gye basinga okuyitamu abaana abalekebwa ne bannyaabwe mpitirivu.
kyenva mbakubiriza abasajja okugezaako nga bwe kisoboka obutalesa bakyala baana baabwe lwa nnaku nyingi omukyala teyalirese baana be mabega. Ate daffe abasajja tetusiiba waka, obeerawo n'abayisa bulungi nga woli namugaa naaba jerabwe ti oluvaawo engolo empi okumusituza byatasobola. Niwe ono wetubeerawo gendo lino kitaawo bakyala abamu bazibu nnyo nnyo nga bwe kikomye. Olaba abazibu gy'oli gwe amuwasa gwe kennyini mukulu munne muzibu gy'oli hajira onakuyisaamu mpi. Era munkugamba nti arijalo kawamuna ala nisa, wallahi allah yatulondera. Naga abasajja mwe abawaggulu kubaki naye abakubanga yakiwa bakyala senga empi zetwakalya bakyala bazivu mulabira ddala nga alinga yenanyini waka naga tekijja kukola ekyo nkiganye ekyogenda okikolera ennyoko nuga nti gwate byotasobola kwogera yabikola ki kyoba olaba mbasaasira nensaasira nnyo omusajja okugoba omukyala n'amulesa abaana be bwabeerera omuzibu eri mukulu munne ate olwo eri abaana bano ebbujje lino kyenva mbakubiriza ensonga eyo bwe kiba kisobose wangaaza maama w'abaana abo n'abaana bo ogumiikirize ku bisigadde. Kigambo kya bulumi abaana bayita mu mbeera ey'amaziga mu kukaaba naye nga tebalina kyakkola ki kyakkola. Kati n'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu abasajja mubeere balungi eri abaana abo, kuuma nnyaabwe kuba kyekiraba abaana kye bagenda okusanyukirako taata waabwe nti wakuuma nnyaabwe n'akulira mu maka ago n'abaana nga weebali. Namwe abakyala mubeere balungi eri abasajja, mugenda nimweyisa bubi nimwagala mufuge musajja n'alemererwa kuba bagaawa onyigiriza ennyindo ogireeta omuki musaayi nofuuka bbereji omusajja n'agaa nti okufuna emirembe ono kamukole ki mubeere balungi eri abasajja. Adola omulembe guno gwe tuliko gw'abasajja bebaliko basajja bafuuse babbeeyi tebalabika tebafunwa abaagala okuwasa be batono bakyala bangi ate abasajja baki ate abasajja abalina obuvunaanyizibwa baki batono. Kati abakyala kyova olaba bajja kukaaba nnyo ku mulembe guno naye abali mu bufumbo mu bunywezi abatannaba buyingira bwofuna nywezi omuntu gw'okoze eki gw'ofunye muleme kuleeta malala mu maka nakufuuka bannyinigo nakuwa biragiro wabula mbeere abantu abalungi abatuuza abaki abalungi. Bye bigambo byange ebyo byenjagadde okusembyayo mu lutuula lwaffe luno olwolwaleero beidhinillah, tusinkane olwessande beidhinillah n'omusomo omulala ogugamba tewabeerawo embeera yonna ekujja kwani kwa Allah. Buli lwa Tuesday tujja kubeera wano n'obulungi bw'essola ey'ekiro, tunaamaliriza essola y'ekiro eno tugende ate ku bulungi bwa Swalatu Dduha esinga obulungi mu swala eza sunna miswala ez'emisana naye tugitunuulire esaali bw'etya n'ebirala bingi byetujja okutunuulira beidhinillah. Saba Allah subhanahu wataala ateeke mbaddu be abalungi atuyingize ejjana atufuulire ejjana nga buddiro bwaffe ateeke mbasaaze b'ekiro atuwangaze nga tuli bakkiriza nga tuli basiraamu. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.